Yes, ochali kumukutu ogwa PROJOURN Media, tugamba, subscribinga, onyige nakade. Ate ye, jeno yowe litipabura Museveni, Sente Zabazungu, Zimuletedde, akabasa. Tugamba, gwe na josinzira, likinga, commentinga, iramwatu, subscribinga. Kumukutu ogwa PROJOURN Media, Dubai, Qatar, Jordan, Oman, Saudi Arabia, tubebaza, okubanga ate mwatu kumukutu kwemuli. Yes, omukulu, jeno yowe litipabura Museveni, amaulide agafulumye encha ya lero okusinzira ku bantu abenjawulo ate chadachi aina akasimbi kabadde asubira okufuna mu bazungu oluvanyuma lw'okuba akate naye engeri je yetetenkanyamo mu gwanga eriya Uganda naye ate mu maulide agasuse kankulekere omukulu akunnyonnyole bichi ebigenda okubanga ate bivasaidizeyo olw'ensonga nti abazungu bo bandibanga bekubye. Ayagala kuba isimba. Museveni tujja kufuna sente za abazungu. Anti obadde ozijja mu ebyo mu musaayi gwaffe. Mu musaayi gwaffe fo tumala okuyiwa mu musaayi nga gwofuna. Ulire kibadde ku NSSF ne muganzi lwazza. Ulira njagala kudduka misinde. Mujjukira lwe najja ne mbagamba nti UPDF yalumbye ekkomera e Congo gye bayita Butembo. Ne babbayo abasibe abawera lwenda mu mukijjukira nga nkibagamba kati wulira ne bako ne bazanya we Nigeria simanyi mbuno bakwatako bameka simanyi mbuno ngali ne government ya Congo babalimbe ebyo byomwana ba mu mawulire bifu UPDF ye yagenda negenda nga kishekedi akimanyi ne basalako ekkomera eryo ne bajjayo abantu abo ne babatwala obatendeka obuyiikira. Ni baba tuwa roku vayi ingize yu ADF ya wesimanyi M23. Kubanga Museveni, uruo kubanga ama wanga guna aswade nyo, abakongo beka la kasi za, katayaga la kuzesa abakongo, benyini, ukusana abakongo bandabwe. Uchitekete kubanga banya Rwanda baba bila ufuni. Uganda mwechabale myokola, Kongo ya chikoze. Buliwe sango mwenye Rwanda kumusa la kumupe, kubia chizibu cha Kongo, chizibu cha Uganda. Chizibu cha Kongo mwenye Rwanda, chizibu cha Uganda. Temujja kutereranga omunyarwanda alya wadudde mbabuulirira wano ulira bwe